Sara, twali tubadde tunyumya ko mu mboozi yaffe yakafubo n'atunyumiza nti olunaku olukyasinze okubeera oluzibu lwe lunaku mutabani we bwe yali alina omuwaati Mike bwe yafuna accident naye gwe nga jjajja oba maama wa Sara wawulira otya bitu bwe wambeera olw'okuba se ndi mukyala musole era nze Yesu namukwata mukaaga ku mubisi sagaza bananga yaŋŋambira muka nti Sara kuno katusabe Bible yeye tugamba banga ya amazina. Yesu yasukiza Lazaro n'omwana yajja kumusukiza kuba twamukkiriza. Kana amaka Yesu akwagala kubabuulira. Abasome bava mu maka kusaba. Nabo ne bagenda ebweru nafuuka abasumba. Kakati balina amakalusa kikumi mukaaga. Aba Yesu akwagala. Meko ng'agwa ku pikipiki bubi nnyo ekyo nga bye yabakuumiza amusijja kubuddayo. Yamala okubukubuulira. Nenze mpola okubulya amaanyi ga Katonda, Katonda waali. Yaŋŋamba ne tusaba, ne nsiiba. Sijja kulya, sadde okulya ekikopo kya caayi, sadde okulya emmere, nanywangako amazzi. Naŋŋamba nti Mukama, omwana ono muzzukulu wange, kuba yakolanga ebyamagero. N'onzukisa Lazaalo, yakolanga ebyamagero. Abalema ne batambula, kolera omwana wange ono, oba amagulu gakusigaddewo batambula. Oba bulamu guyina obuyinza bwa Mutonda bombalyo. Tukyali kibi nnyo kati tutuuse mwambiula ensi. Tutuuse mu ddwaliro. Ati mulago tuli wano. Tuli mu mulago wewe. Tuba ku mulago simanyi oba omwana oyo. Yina mulago ndoza ne muyina yamu ebyali byaligize. Bagezaako bambi. Bagezaako. Naye bangamba dokita yangamba nti omwana ono abakuba aba China kwa de London kwa de wa. Ne wano mu California wano. Teyali wonye. Naye wano mu kitundu kyaffe eri eddwaliro likola kwebyo. Abaana abatuuse ku accident embi ennyo bagiyita trauma, it's a trauma hospital. Eddwaliro erikola ku bantu abayi abatuuse mu accident. Senga yakifunira oba mu Los Angeles eddwaliro eyo terikola eyo ku batuuse mu accident, oyo mwana teyali baddewo. Kwaku balina ebintu kati n'amuteekako omukyala ono n'agamba dokita nti omwana nga tasiwulira mwana agenze. Kuyiye nti gezaako muteeke ng'agezaako mugamba muteeke ku life support. Mbanja awo banta de munga nasajja dduka ng'ampa ekitabo nti omwana yasayininga okugaba organs okudonatinga ku license. Ekitundize mu Luganda abantu baffe basobole okitegeera obulungi. Kaakati wano bayinza okubuuza ku license bwo ekintu bwe kikutuukako. Oyagala okugaba omutima gwo, oyagala okugaba ensigo zo. Oba ekibumba. Kwegamba oba ofudde mu accident naddala omwana omuto. Ebintu oleme genda nabyo. Tebakuziika nabyo. Biwo omulala. Ali ku ayagala ebintu ebyo. Kakati bajje banzija. Babigula sente. Amateeka ga Amerika tebakkiriza kutunda. Senga batunda senga buli omu atta munne. Asobola okugenda okufuna ebintu ebyo abiwowuwe. Kakati ne mbagamba nti kiki nga sitegeera lwaki bangamba nti omwana ali ku donalist omwana yateekawo nti agaba ebintu bye. Ne mbagamba munne dda tiyakiteekawo. Kyoyagala okikola ne nga nti asikusaawe. Ndi omusumba oyani nga bibi nasimanyi lwaki mambuza musumba. Omanyi gwe toyinza kitegeera omwana wo oyagala. Kati bakubuuza musumba balabise balabinze naye nga sikitegeera. Era sikitegeera ng'oti omwana yali afa. Ndi omusumba oyani nti gwe namba nemba wa yali mu cell phone nenjiba wa. Mbanji kati sinamanya likiriyo. Mbanji bawa abamukubidde ajja naye ndoza teyajja mangu. Bone baleeta owaabwe babayita chaplain omuntu waabwe. Najja namuteekako amafuta. Namuteekako amafuta. Kati abantu nga bamuwa amasakramentu anti fakamukira aha obwo kumusabira bagamba last rites bagamba babikola nabo babikola bagamba last rites nti oba esali esemba yo bakuwa ebyo naona ne babikola naye nga nze sinamanya nti ekyo manyi wali kyabadde kibi naye obwo oyagala omuntu toyinza kumanya nti omuntu oyo samuwala kati nze naddali kati bwe twatuuka nagenda okulaba nga dokita Bona bannayuganda bazze abazungu bonna babakkiriza ng'okujja okulaba omwana olwo bamutwala okumulongoosa naye dokita yangamba oluvannyuma yamutwala okumulongoosa ng'agamba nti bwana abaafudde alina okunzikiza mulambo nga bonna kwesazisa nekyo olwo agezaako okutunga omusaayi gumuyitamu nga mazzi ng'olunaku lugenda olunaku olubadde eddakiika emu ne lufuuka essaawa essaawa n'efuuka ki ewiiki n'efuuka omwana gabalayo omwezi
Naye senga abantu abo tebaliwo ngeche kizibunze kiriko nzeka. Ono omwana. Omwana omulabye ono ye mwana. Omwana wange oyo omu. Yayina emyaka abiri mu ebiri ekintu ekyo kyatuukirawo. Nga bw'omanyi abavubuka ekipiki ku myaka egyo abiri mu ebiri. Ono omwana. Namutwalira abantu bagamba omwana w'omukazi oyo yenna agende ku myaka egyo. Kati muli mu ddwaliro. Tuli mu ddwaliro. Badai bantu batuuse. Dokita najja n'agamba zaalinga saawa mmeka nti omwana ono alabika tagenda kuwona. Agamba gwe. Nanga nti naye manyisha obw'okola. Mu musayiningise omutima gw'ogugabe n'ebintu bye. Ne waba gwe omwana wo tawonye. Naye wajja kubawo omuntu omulala omwana omutima gwo ngunaakubira. Abyetaaga. Abyetaaga. Okoze otyo. Kalamu eyo masinza gikwata kusayininga. Yagaana. Kubanga era mba kusayininga. Omwana wange tyaliddewo. Kubanga bali essuubi nga ligenze. Kati nze ku kiseera ekyo omanyi buli omu olina okubanga olina kye weesigamyeko nakulira mu maka malokole. Ne waliwo ebyabulokole wabisuula dda. Omanyi bw'ojja wano ku Amerika. Kati nali nzizayo naye si nnyo. Naye bw'ojja ku Amerika obulamu bulungi, enjoyi girina, omulimu weekozesa. Obulamu obeera obulungi. Kati ono tumanyi okugenda ne tumwerabira. Ate olwoka odduka mu kizibu. N'olwoka odduka emisinde. Naye ye tanyiiga. Kati munnange tuba tutuukaawo. Nze nga ntandika kuba amasimu nga ninga ngombo eddalo. Nga nkubira Uganda, nkubira abantu, nsabira omwana wange yatuuse kabenje. Saba naddayo kye mmanyi, olina okubaako ki ky'omanyi ekikola. Nze nali mmanyi ekikola. Saba. Kyokka nali nga sirina, nga sikivuddeko naye nga sikitaddemu nnyo maanyi. Nga bwe nali kitaddemu. Ekirala kinjigiriza. Ku nsi kuno lwe tutambula, toyina kujja kusaba mu bulamu bwo. Ekyo kigambo kikulu nnyo. Oba oliwanzikiriza ki oba oliwanzikiriza. Oba oliwanzikiriza ki oliwanzikira ki olina okubaako ekintu. Bw'obanga tolinaako kintu nti ki kino ky'okkiririzaamu otambula bagamba batya otambula nga kyanjoye bagamba batya Baganda. Otambula ng'ekirebe ekitaliimu gundi. Amazzi. Tolina anything oba tolina kye ky'okkiriza. Mu kiseera ekyo Katonda wange yajja. Siba kubana kumanya nti waliyo Katonda. Ate Katonda nga manyi nti akola. Simanyi bwe nandisembu lunaku olwo. Omwana nga bukya dokita n'angamba nti bwana keesa nga tafudde ayinza n'okwesika olulala ekyo kyenneesibako naye nkutunulira saawa katina bwana keesa nga tafudde tuyinza n'ogenda mu lwokubiri awo kati nejjukira ali kubimu mabiri ebimuyamba okusa yetatubeerangako taddangako kungulu ebyuma byemuyamba okusa ojja kukiraba ekifaananyi nga balina byuma byonna byonna ebyabwikika ebyomutwe kubanga ne mutwe yabyo omusaayi gutonya mu bwongo. Ebyuma byonna byonna nga bwe muli bwonna kaakati ne bukya ng'ekyuma kikyagira kikyamuyamba okumubeezaawo nga talaba kukifiirako naye waaliwo oba twali mu nnaku lwakusatu oba lwakuna ebintu ne bikyuka akantu oba kaagenda flat satu naye ne nzijukira nga dokita akomawo ng'ani n'omukazi gwe yamutaddeko amafuta akomyewo essimu neevuga yali maama okuva e Uganda nanga ntisa byendaba si birungi kwata ebigere by'omwana otandika okusaba ebigere by'omwana yali biringa nga balaafu nga binyogoga nga nawe omukwatako okukyenyibwa ti olinga balaafu naye tuba tusaba olwokuba tuluddewo dokita yali aza okungamba nti omwana aviiridde ku sapooti mugyeko ku kyuma n'atulinda maama yasaba yagwawo dokita n'afulumako nali tusaba ngenda okuliira ebigere ng'ebigere bubuguma sijja kulimba nga liringawo omuntu abifuuye omukka ogubuguma ebigere nga bibuguma omukazi nemugamba oyo yali azze omu nemugeri jangu okwata ebigere by'omwana ebigere bibuguma omukazi nanga ntofaayo dokita ajja kwogera naawa kijangu omukazi teyajja kwa yaalamanyi nti omwana afudde baamuyiseeyo okuva ewuweeka gyali zalisanga muna n'ogwekiro nemugeri ebigere bibuguma omukazi n'agaana dokita n'akomawo kino nyina kigamba nga kuyimbira dokita bwe yakomawo bwati ng'ayimbira yayaza okungamba n'atulira kompyuta n'akwata mu kiboto n'akola ati kati ebyo nanze sibimanyi naye ndaba atunula yafuluma teyaddayo kujogera nange n'agenda teyakingamba nti omwana afudde jangera tuddeyo tugabe omutima gwe yalaze kungamba tugabe omutima gwe tugabe nga bikyayokya teyaddayo kukingamba n'afuluma waayitawo ennaku oba nnya ekintu ng'ekyo oba wiiki ne wiiki yawera waayitawo ennaku nga nnya nga tuli mu ddwaliro omwana olunaku mutunuulira mukuuma kyuma kyekisa kyekireekaana tabangako nasayini ya bulamu
Na udokta ya gambi ya mtu omwana ono ya menya nsingo. Pichipichi ya limbi ya menya nsingo. Ni wana agafu deyo mga mula mtu. Tainza kuda mutambula kupa kumsingo wago. Ni mga nsisifa yu ya kujiandaba. Kwa madokta ono ya yaya gara nyo. Mtu omwana ula mugo. Mbuja kubanga siwe yu mtu. Tenga ntize nja kujiandaba. Katika gama nchi. Ni wana agafu deyo kupa mulema. Aja kupa mulema. Adesi kuwa kagali. Ukubuliri kubanga nsingo wogoji menyo kuvenu. Nawe ndia kubata kutakula chii. Nemugaji yesho siti fako. Kati wolo mbaza kukumbi singa uweyebi gumbi. Uweyebi nitu bie. Umana alime abadaina amanya. Alime kubango ula mwabe ila mwwe mwkube ila mkitano kubata singo. Nemugaji nenda. Ndia kujia njama. Netu saba. Nalini saba. Oba onye mbu. Umana yeri tanyinga ye nabajja. Abantu bajja ngwe bagala kulaba kusibula. Mufwalie. Babage nukua nga kukumuka mwati. Bebampo kutisiri. Kusasinza nza kanda saba. Bunawa aturano, naba na habana. Nuhi mkua kukukambi alimusumiru mwamura lori. Fule ntubela wa. Nenza sija kulimba seba kakuturu. Kati, alikuchuma. Chuma chechuma. Chechireka anajimanyide chuma, dozi liye chuma. Lumu, mba mpeleke deka bantu wansi. Mkua nukungu na jasija kumogira linya. Omuwala mna Uganda, nangama nti ngantufu ya njumbeke wa na Uganda. Nangama nti anti sara, nti chichi. Nti maika kubuza. Nemugati maiko, nti ye. Nti ogenze mulu musogu. Nti neta anti sara. Samu wakanya kubanga manyoyo, maika mumajiburu nji nyo. Nemugati, naduke misinde. Je misinde jije naduke kukubali kukuhundi kwa aksidenti, kino jasi ngao. Naduke misinde, nentu kwa kreoveta, nenji njiga. Nga teja. Teja maangu. Nino kanziru kama gdala. Ovaku flow chuo gena kuhiriwa. Yali second. Ovena kuhiriwa. Na vaku first. Na very one si kuground joo welekera ku second floor. Nendu kwa mkisenge. Nendu kandu kwa mkasenge. Nendu kuingira mkasenge. Eyo site sirijira bila. Ngaringa nga atu dewa. Yali yema senga ribu hati. Katinasi vazeba mbagize wa mkize wa mwanga mamutu uzizamu. Weyanda ba kwa mama mwigora yangu anti maiko ma kubuza anti mama wangu aliwa we na yingi la bwe anti namula banga atunura weyanda ba na aseka weyaseka na tuwali manyo na ine da banga maiko abade iba seje mi weeks zetu zona ni ba kwa wiki mbili a otuli ndoza mukinga ya kusabu tada na mutoa chipa kuzi olwadde yangu na tana kwenye wakoge katunda bobo musabi. Wachikolera dala bulungi nnyo. Nawe nakwewunyisa ne wewunyisa dala amanyi ga Katonda. Ngalinga nga tuddemu na ntunulire bwe yanda banaseka. Jukira nti obwongo bwabadde bagambye obwongo pichi yabuku bwabadde buyiko omusaayi nanze nku ha buse bingi obwongo wali buyiko omusaayi jukira naga ne bwana aba nge na awunye. Ne obwongo buki atwine kizibu kyo obwongo omusaayi buyika mu bwongo. Okujjako ngechambagiro kikoleddwa obwongo obukulotinga bakiita batyo kulotinga mu Luganda ne bukwata ekyo kwaje omusaije kuva tusobola kulongosaayo nawakubira mama sabu obwongo bukwate sabu omusaije kukwate omusaije katonda awulira omusaije ne kukwata ebyo ebizibu tujja tulwanisa kimu nga era bwe tukola nga tuddayo ewa katonda ndusaba ne kibaawo bwe yaseka nze bwe mba nyingira senga mama nanyimirira nali kugira bwe nayingira bwenti. Nenda mtabani wangenga aseka. Nzirika.